Olubereberye essula ya 31. Yakobo adduka ku Labbaani. Yakobo n'awulira ebigambo bya batabani ba Labbaani nga boogera nti Yakobo atutte ebintu byonna ebyali ebya kitaffe, era mu byo mwafunidde obugagga obwo bwonna. Yakobo n'alaba nga Labbaani takyamusanyukira ng'olubereberye. Mukama n'agamba Yakobo nti, ddayo mu nsi y'abajjajjaabo era eri baganda bo, nange n'abeeranga wamu naawe. Yakobo n'atumya Laakeeri ne Leeya bajje mu ddundiro awali ekisibo kye, n'abagamba nti, ndabye nga kitammwe takyansanyukira ng'olubereberye, naye Katonda wa kitange abadde wamu nange. Era mumanyi nga naweerezanga kitammwe n'amaanyi gange gonna. Era kitammwe yannimba n'akyusanga empeera yange emirundi 10, naye Katonda teyamuganya kunkola bubi. Bwe yayogeranga bw'ati nti, ezaabujaajijaaji ze zinaabanga empeera yo, ekisibo kyonna ne kizaala ezaabujaajijaaji, era bwe yayogeranga bw'ati nti ezaabiwuuga ze zinaabanga empeera yo, ekisibo kyonna ne kizaala ezaabiwuuga. Bw'atyo Katonda ensolo za kitammwe n'azimuggyako n'azimpa. Awo olwatuuka mu biro ebisibo mu biwakira, naloota ne ndaba ng'embuzi ennume ezaalinnyira ebisibo zaali za biwuuga, bujaajijaaji ne kiweewoweewo. Malayika wa Katonda n'aŋŋambira mu kirooto nti, Yakobo, ne nziramu nti nze nzuuno. N'ayogera nti, yimusa kaakano amaaso go olabe, embuzi zonna ennume ezirinnyira ekisibo za biwuuga, bujaajijaaji ne kiweewoweewo, kubanga ndabye byonna Labbaani by'akukola. Nze Katonda w'e Beseri, gye wafukira amafuta ku mpagi, gye wanneeyamira obweyamo, kaakano golokoka ove mu nsi eno, oddeyo mu nsi gye wazaalirwamu. Laakeeri ne Leeya ne baddamu ne bamugamba nti, tukyalina omugabo bw'obusika mu nnyumba ya kitaffe? Tetubalibwa nga bannamawanga gy'ali? Kubanga yatutunda era n'ebintu byaffe abiriiridde ddala. Kubanga obugagga bwonna Katonda bw'aggye ku kitaffe bwe bwaffe era bw'abaana baffe. Kale kaakano kyonna Katonda ky'akugambye kikole. Yakobo n'alyoka agolokoka ne yeebagaza abaana be ne bakazi be ku ŋŋamira, n'atwala ebisibo bye byonna n'ebintu byonna bye yafunira e Padanalaamu, addeyo eri kitaawe Isaaka mu nsi ya Kanani. Labbaani yali agenze okusala ebyoya by'endiga ze, Laakeeri n'abba baterafi ba kitaawe. Yakobo n'agenda mu kyama, Labbaani Omusuuli nga tamanyi, kubanga teyamubuulira ng'adduka. Bw'atyo n'adduka n'ebibye byonna bye yalina, n'asomoka omugga Fulaati, n'ayolekera Gireyaadi, ensi ey'ensozi. Labbaani awondera Yakobo. Ku lunaku olwokusatu ne babuulira Labbaani nti Yakobo yadduka. Labbaani n'atwala baganda be, n'amuwondera olugendo lwa nnaku 7, n'amutuukako mu Gireyaadi, ensi ey'ensozi. Katonda n'alabikira Labbaani Omusuuli mu kirooto ekiro, n'amugamba nti, weegendereze, tobaako kintu kyonna ky'oyogera ne Yakobo, oba kirungi oba kibi. Labbaani n'atuuka ku Yakobo. Yakobo yali asimbye eweema ye mu nsi ey'ensozi, ne Labbaani ne baganda be nabo ne basimba eweema yaabwe mu Gireyaadi, ensi ey'ensozi. Labbaani n'agamba Yakobo nti, wakola ki okugenda ekyama nga simanyi, n'otwalya ddala abaana bange ng'abaanyagibwa n'ekitala? Kiki ekyakuddusa ekyama n'onkisa ng'ogenda, n'otombuulira ndyoke nkusiibule n'ekinyumu n'ennyimba, n'ebitaasa n'ennanga, n'otoŋŋanya kunywegera batabani bange ne bawala bange? Ky'okoze kya busirusiru. Nina obuyinza okukukolako obubi, naye Katonda wa kitammwe yayogedde nange ekiro nti, weegendereze, tobaako kintu kyonna ky'oba oyogera ne Yakobo, oba kirungi oba kibi. Manyi ng'oyagala kugenda, kubanga olumirwa nnyo ennyumba ya kitaawo. Naye lwaki wabba bakatonda bange? Yakobo n'addamu n'agamba Labbaani nti, kubanga natya nti oyinza okunziggyako bawala bo olw'empaka. Buli gw'onoosanga ne bakatonda bo attibwe. Kaakano nga tuli wano mu maaso g'abaganda baffe, yawulamu ebibyo ebiri mu byange obitwale. Yakobo yali tamanyi nga Laakeeri yabba bakatonda ba kitaawe.
Labbaani n'ayingira mu weema ya Yakobo ne mu weema ya Leeya ne mu weema ey'abazaana bombi, naye n'atabalaba. N'ava mu weema ya Leeya n'ayingira mu weema ya Laakeeri. Laakeeri yali atutte Baterafi nga bakwese mu matandiiko g'eŋŋamira nga batuddeko. Labbaani n'ayaza mu weema yonna, naye n'atabalaba. Laakeeri n'agamba kitaawe nti, "Mukama wange, tosunguwala, kubanga siyinza kuyimirira w'oli nga ndi mu mpisa y'abakazi." Labbaani n'anoonya, naye n'atalaba Baterafi. Yakobo n'asunguwala n'ayomba ne Labbaani ng'agamba nti, "Nsobezza ki? Nkoze kibi ki ekikunnondooza bw'otyo? Oyazizza ebintu byange byonna. Kiki ky'olabyemu ekikyo? Kiteeke wano mu maaso ga baganda bange ne baganda bo batusalire omusango ffembi. Emyaka egyo 2 gye nabeeranga naawe, endiga zo n'embuzi z'enkazi tezaasowola, n'ennume ez'omu kisibo kyo saazirya. Eyataagulwanga ensolo saagikuleeteranga, nze nafiirwanga. Eyabbibwanga emisana oba ekiro waginvunaananga. Bwe ntyo bwe nabeeranga. Emisana omusana gwanzigwerangako, ate ekiro empewo n'enfuuwa, era n'otulo twambulanga. Emyaka egyo 2 gye nali mu nnyumba yo, nakuweerereza emyaka 14 olw'abawala bo bombi, n'emyaka 6 olw'ebisibo byo, naye gwe wakyusa empeera yange emirundi 10. Singa Katonda wa kitange, Katonda wa Ibulayimu era entiisa ya Isaaka teyabeeranga nange, kaakano tewandiremye kunsindika bwereere. Katonda alabye okubonaabona kwange n'okutegana kw'emikono gyange, kyeyavudde akunenya ekiro." Yakobo ne Labbaani bakola endagaano. Labbaani n'addamu Yakobo nti, "Abawala bano bawala bange, n'abaana baabwe be baana bange, n'ebisibo bino bisibo byange, ne byonna by'olaba wano byange. Kaakati nnyinza kukolera ki bawala bange bano oba abaana be bazaala? Kale nno kaakano tukole endagaano nze naawe, ebeerenga omujulirwa wakati wo nange." Awo Yakobo n'addira ejjinja n'alisimba libe ekijjukizo. Yakobo n'agamba abantu be nti, "Mukuŋŋaanye amayinja." Ne baddira amayinja ne bagatuuma entuumo, ne baliira awo awali entuumo. Labbaani n'agituuma erinnya Egalusakadusa, naye Yakobo n'agituuma Galeedi. Labbaani n'ayogera nti, "Entuumo eno ye mujulire eri nze naawe leero." Erinnya lyayo kirava libeera Galeedi era Mizupa, kubanga yayogera nti, "Mukama atunulenga wakati wange naawe bwe tuliba nga tetukyalabagana. Bw'onoobonyaabonyanga bawala bange, oba bw'oli wasa abakazi abalala awali bawala bange, wadde tewaliba muntu mulala ali naffe, jjukira nga Katonda ye mujulirwa wakati wo nange." Labbaani n'agamba Yakobo nti, "Laba entuumo eno ey'amayinja n'empagi eno gye nsimbye wakati wo nange. Entuumo eno n'empagi eno binaabanga abajulirwa baffe, nga nze siriyita ku ntuumo eno kukulumba, era naawe nga toliyita ku ntuumo eno ne ku mpagi eno kunnumba. Katonda wa Ibulayimu era Katonda wa Nakoli, Katonda wa kitaabwe, alamulenga wakati waffe." Yakobo n'alayira Katonda wa kitaawe Isaaka ng'anaakuumanga endagaano eyo. Yakobo n'aweerayo ssaddaaka ku lusozi, n'ayita abantu be okulya emmere, ne balya emmere ne babeera ku lusozi okukeesa obudde. Awo enkya mu makya Labbaani n'agolokoka n'anywegera bazzukulu be ne bawala be n'abasabira omukisa. Labbaani n'asituka n'addayo ewuwe.